إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Matendo gonna malungi ramajuvuga Allah azza wa jalla tumutendereza n'amatenda amalungi ramajuvu nga bwagwanidde okubeera nga atenderezebwa. Tumutendereza ne tumusuuta n'amatenda amalungi ramajuvu nga bwe yetenda nago. Tumutendereza ne tumusuuta n'amatenda amalungi ramajuvu nga bwe gatusomesebwa omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tumuwanjagira atutaasa mu bisitaani okutulabankanya okutujja ku mulamwa. Tetuyina buddukiro, tetuyina ayinza kututaasa mu byoyo okujjako ye yekka. Tumwebaza okutulabirira n'okutukuuma nga n'ekisinga obukulu mu byonna mu ebyo bye twebaza Allahu azza wa jalla kwe kuba nti yatusiimira Obuyisiraamu n'abanga atulonze mu bangi n'atugonnomolako ekyengera ky'Obuyisiraamu, Obusiraamu obutuufu obutaliimu kuzuula mu ddiini. Tumuwanjagira tukuumire tawhiidi waffe oyo gwe yatuluŋŋamizaako. Tumusaba okusaasira n'emirembe ku mubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama oyo gwe yatutumira nga kyakusaasira eri ebitonde byonna. Omubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Allahu azza wa jalla yamutuma nga kyakusaasira era nga kyengera eri ekibiina kino. Wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, bwati Allahu azza wa jalla bwatugamba mu Qur'an nti omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tiyamutuma, yali ayogera ku ye yennyini nga amugamba nti wama arsalnaaka, tewatumibwa gwe Muhammad illa rahmatan lil alamin, yatumibwa nga kyakusaasira eri ebitonde byonna. Nolwekyo tumuwanjagira Allahu azza wa jalla amuseeko okusaasira n'emirembe nga bibunira ddala abantu b'ennyumba ye bonna ne basahaba be bonna n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Baddu ba Allah bulungi abakkiriza, mbakubira omulanga nga nange sejjeemu nti tuyitirize nnyo okulongoosa maaso ga Allahu azza wa jalla. Tuyitirize nnyo okulongoosa, bwe tunaalongoosa Allahu azza wa jalla ajja tusiima era ajja twagala. Bw'anaatwagala ajja tussaako okusaasira kwe n'emirembe, ajja tuggulirawo emiryango gy'obulungi, ajja tuggulirawo emiryango gya riziki, gye tunaakoma okuyitiriza okumwawula mu bwomu bwe ye yennyini. Ajja tuggulirawo obulamu obulungi, obulamu obweyagaza kuno ku nsi, ate nga ne ku akhira tugenda kufuna obulamu obweyagaza amakulu, tugenda kuyingira ejjana. Tumusaba atuteeke mu abo ab'okuyingira ejjana. Bwe tunaagaana ne tutalongoosa tawhiidi, tujja kwesanga nga tuli mu bantu abali mu kanyigo kuno ku nsi, ate nga ne ku akhira tugenda kubeera mu kufaafaaganirwa. Iyadhan billah. Nolwekyo omuddu wa Allah naye mwannyinaze omulungi, ntandikira ku nze kennyini
nga neekubiriza nga nammwe mbakubiriza tuyitirize nnyo okwawula Allahu azza wa jalla mu bwomu bwe. Tokkiriza ekintu kino nkyogera nnyo bannange, tokkiriza muntu n'omu abeeraani tokkiriza kukusuuza busiraamu bwo. Abeeraani tokkiriza kukusuuza busiraamu bwo. Ate oba ne bwe babeera bazadde, kuba teriiyo muntu wa kitiibwa nagw'olina kwagala nnyo kwenkana mukadde wo akuzaala. Teriiyo muntu wa kitiibwa mu bulamu bwo gw'olina kwagala kwenkana mukadde wo, naye ne bw'aba mukadde wo nga yayagala okukusuuza obusiraamu tokkiriza. Allahu azza wa jalla yakigaana. Wa in jahadaka ala an yushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma. Bwe bagezangako okulwanyisa okuwaliriza obeere ng'ogatta ku Allahu azza wa jalla n'ekintu ekirala, ma laysa laka bihi ilm, nga bagezaako okukozesa ebintu by'otalinaako kumanya, fala tuti'uhuma, tobagonderanga. Kintu kasita kijja nga kikwatagana ku kugatta ku Allahu azza wa jalla, tobagonderanga. Fala tuti'uhuma, tobagonderanga abazadde abo babiri. Wabula wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, wabula kubikwatagana ku by'edduniya awo bayise bulungi. Bwe mba nga mwawukanye ng'ogaanye okukkiriziganya nabo, baagadde oyabye olumbe ogaanye, toteekawo mpalana na luwonko wakati wo nabo. Kasukaali kabagulire, ebyetaago byabwe eby'edduniya bibamalire. Naye bwe bituuka ku kusinza, beera mwewombeefu gye bali, bannyonnyole bulungi, bagambe bakadde bange mbeegayiridde nnyo, ebyo sijja kukkiriziganya nabyo era sijja kubikola. Lwaki? Anti biyinvolovinga okujeemera omulezi wange, birimu okugatta ku mulezi wange. Sisobola kugatta ku mulezi wange, sijja kusobola kwabya lumbe wadde okuluteekamu ssente. Nolwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, obusiraamu at-tawhid awalan, okwawula Allahu azza wa jalla, ekyo kye kikulembera mu buli nsonga. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah, tugenda maaso n'omusomo gwaffe, omusomo gwe twateekako omutwe ogugamba nti obusalafu kye ki. Nga bwe nabannyonnyola nti twasala otuddeyokko emabega tutegeere obusalafu ensibuko yaabwo. Twalaba minhaju nubuwa, ekkubo ly'obwannabbi. Sheekhe yatuleetera abamanyi ab'enjawulo, ne tuwunzika nga tuwunzikira ku bigambo bya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ng'atukubiriza okuba ntwekwata ku bintu ebijjibwa ku basahaba, be baali basinga okutegeera eddiini eno, beebo Allahu azza wa jalla be yalonda okubanga be bayambi ba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Oyo gwe yeerondera okuba omubaka we ow'enkomerero. N'olwekyo basahaba engeri gye baategeeramu eddiini, naffe bwetyo tulina okugitegeera. Ibn Mas'ud yagamba nti fahum kanu ala alhuda almustaqim, baali ku buluŋŋamu obuteredde obutaliimu kukyamakyama. N'olwekyo abasalafu twekwata ku Qur'ani ne Sunna bifahami sahaba, ku ntegeera y'abasahaba engeri gye babitegeeramu. Twalaba ebigambo bya Nabbi sallallahu alaihi wasallama, bamubuuza anil filqati najiya, bamubuuza ku kibinja ekyokuwona. Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yayogera ku bibinja 73 n'alaga nti nno kulluha fi nnaari, byonna bya muliro, illa wahida, okujjako kimu kyokka. Bamubuuza man hiya ya Rasulullah, kibinja kyekyo?
n'abagamba nti alladhi ala mithlu ma ana alayhi alyawm wa ashabi, abo bonna abalibeera ku ekyo nga nze kyendiko wano olwaleero ne basahaba bange. Ekyo kyekibinja ekyokuwona. N'olwekyo sheekha atugamba walmanhaju assalafiyu, ekkubo ery'abasalafu, huwa almanhaju alladhi la yuqaddimu au yuakhiru illa bidalil, kubo lye tutakulembeza wadde okuddeko emabega okujjako na bujulizi. Wala yaqbal au yarfudu illa biburhanin shar'iyyin. Abasalafu tetumala gakkiriza kintu ate tetugoba okujjako na bunnyonnyofu obweyolefu bw'ensonga nga bukwatagana ne sharia, amateeka g'eddiini ago omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ge yaleka alambuludde obulungi. Fala yusallim bira'yi la yuwafiqu ash-shar'a, tetumala galongoosereza kintu na kukkiriza ndaba yonna okujjako ng'endaba eyo ekwatagana n'amateeka g'eddiini. Wala yuqirru bidhawqin aw wajdin laysa alayhi bayyinatun min kitabi aw sunnati. Manhaji y'abasalafu, entegeera yaabwe ey'eddiini n'engeri gye bagobereramu ebintu, tebamala gakkiriza kintu kyonna okujjako nga kiriko endagiriro okuva mu Qur'ani ne mu sunna. Wa bil jumlati falmanhaju as-salafiyyu la yuqaddimu ala ahsani al-hadithi kitabillahi ta'ala hadithan wala yu'thiru ala khayri al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hadiyan. Sheikh agamba nti okutwaliza awamu enenkola ekkubo lino eri abasalafu, abasalafu tebakulembeza kintu kyonna ku kitabo kya Allahu azza wa jalla, era tebalina kintu kyonna kye bakulembeza ku buufu bw'obuluŋŋamu bw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tewaliwo kintu kyonna kye bakulembeza. Amakulu nti batambulira ku Qur'ani na sunna, ate ku ntegeera ey'abalongoofu abaatukulembera basahaba, kuba Allahu azza wa jalla yabalonda n'abakwasa obuvunaanyizibwa obw'okututuusaako eddiini eno, era baatuukiriza obwesigwa Allahu azza wa jalla bwe yabakwasa. Sheikh agamba nti wa huwa almanhaju albari'u min alhawa, eno system y'abasalafu, enkola ekkubo lye batambuliramu, enkola yaabwe kwesambira ddala abo abagoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe. Alqaimu ala al-adli wal-haqqi, always bayimirira ku bwenkanya na mazima. Abasalafu always bayimirira ku bwenkanya na mazima. Alwasatu baina al-ghuluwi wal-jafaa'i, abasalafu bali mu makkati, tebagenda ku both extremes, tebagenda ku right ate tebagenda ku left, bali wakati awo, tebasussa mu ddiini ate tebakendeeza. Omanyi waliwo abantu nga bo bali awo bakolera ku al-ghulu nga basukka mu ddiini, ekivaamu nga babula. Kivula Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti halaka almutanatti'una halaka almutanatti'una halaka almutanatti'una, yakiddamu emirundi esatu. Bazikiridde abo abasussa mu ddiini. Buli lw'oyitiriza mu ddiini oyagala toyagala ekuwangula, nga bw'olaba abasuufi bayitiriza mu ddiini in terms of adhkari, mu kujjukira Allahu azza wa jalla, ne beebala nti nno bo bayitirivu, balina khushu gy'otalabanga
ekivaamu bwabbinkira ennyo nga n'ebyokusinza abivaako mbu ye ali ku azikaali n'olwekyo tekikyamwetaagisa kukola mirimu mirala. Subhanallah. Olaba buli lw'osussa ekkomo oyagala toyagala owangulwa. Sheikh agamba nti abasalafu bali wakati alwasatu baina alghulu waljafai walifrati wattafriti. Tebakola kintu kyonna excessively ate ebintu tebabivaako. Tebasukka nsalosalo ate ebintu tebabivaako kudda okuwoza mbwa ffe tuli basiraamu kasita osiraamu kabiwedde. Eri abantu olw'okuba mbu omuntu alina erinnya lya kisiraamu kati ne bw'aba talina ibaada gy'akoze tasadde tasiibye naye mbu olw'okuba ye Mustafa n'olwekyo musiraamu bamuzaala musiraamu jjajjaawe mujungute n'olwekyo toyinza kumugoba mu busiraamu. Subhanallah. Ani yakugamba? Ekigambo kya la ilaha illa Allah twakinnyonnyola mu misomo gyaffe ne bamaseeka bangi bakinnyonnyodde. Kinywerawo na bikolwa. Buli lw'okkiriza nti teriiyo kisinzibwa mu butuufu, la maabuda bihaqqin illa Allah, teriiyo kisinzibwa mu butuufu okugyako Allahu azza wa jalla, n'okkiriza nti Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mubaka we, olwo kyekikakatako okkiriza omutima gujjudde kwatula ku lulimi lwo. Buli lw'omala okwatula kyekiddako kuteeka mu nkola ebyo byonna ebyetoolodde ekigambo kino. Mwe muli okusaala, mwe muli okusiiba. Buli lw'obimenya n'ogaana okukola ekigambo kiri kimenyekawo. N'olwekyo tosobola kusigala ng'oli musiraamu nga toteeka mu nkola ebyo by'oteekwa okuteeka mu nkola ebikuuma ekigambo kino nga kinywevu mu kifuba kyo. N'olwekyo abasalafu bali wakati, tebabuuka nsalosalo, tebagenda ku extreme ey'okwongeramu ate tebagenda ku extreme ey'okkendeeza. Bali awo wakati. Ekkubo lye baliko sabilu ahli sunna wal jamaa. Bali ku kkubo ly'aba ahli sunna wal jamaa alladhina hum fil islami ka ahli al-islami fi ahli al-miladi. Owulira? Ahli sunna wal jamaa be basalafu abatuufu, wadde nga n'abazuula mu ddiini nabo beebalira okuba mu ahli sunna wal jamaa. Naye bw'osunsula ekigambo kino ahli sunna wal jamaa, bannannyini kwekwata ku sunna ate nga bali wamu, ojja kwesanga nga omusomi w'amawuledi yeefulumya yekka. Tosobola kugamba nti nze ndi ahli sunna neekwata ku sunna ate ng'osoma mawuledi ng'oyabya olumbe. Kitegeeza ekigambo kino oba tokitegeera makulu gaakyo, obeera tokitegeera makulu gaakyo. N'olwekyo abasalafu mu busiraamu balinga bw'olaba ahli al-islami fi ahli al-milali. Eddiini y'obusiraamu in general eri wakati w'amadiini gano gonna, eri wakati w'amadiini gano gonna amalala agasigadde. Kyova olaba nti Allahu azza wa jalla bwe yayogera ku umma yaffe eno eri mu surati al-Baqara yagamba nti wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnasi wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Allahu azza wa jalla yagamba nti yatukola nga tuli basiraamu ekibiina ekya wakati. Lwaki? Litakunu shuhadaa ala nnasi, mubeere abajulizi ku bantu bano abalala abasigadde. Mmwe mulina okubeera ekyokulabirako. Wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, ate omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama abeere omujulizi ku mmwe. Qur'ani okumanya yagenda wala ebyo byonna ebinnyonnyola. Waqala ar-rasulu ya rabbi
inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Olabi agenda kutuwaako obujulizi ku lunaku lw'enkomerero, agenda kutuwaako obujulizi omubaka ono Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bw'agambye nti omubaka ono abeere ow'okubawaako obujulizi. Kati agenda kutuwaako obujulizi agambe nti ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya rabbi abantu b'ekibiina kyange basenguka ekitabo kyo. Yadhan billah. Nolwekyo sheekhe kyagamba wano nti alladhina hum fi lislami ka ahli lislami fi ahli lmilali. Tuli ekibiina ekyawakati, tuli ekibiina ekyawakati. Kuntum khayra ummah ukhrijat linnas ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Muli ekibiina ekyawakati ekyajjirwayo eri abantu. Ta'muruna bilma'ruf, mulagira empisa ennungi ate ne muziyiza empisa embi. Sheikh agamba nti wa huwa haqiqatu ddiini alladhi jaa bihi rasulullahi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ekkubo lino abasalafu lye beekwatako lyekkuba ekkakafu, bwe bukakafu bw'eddiini eno omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama gye yajja nayo. Tosobola n'omulundi n'ogumu kugamba nti nno gwe weekutte ku busiraamu obutuufu nga togoberedde kubo basahaba lye baayitamu. Ayi eno tugisoma enkya n'eggulo. waman yushakiki rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'u ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla. waman yushakiki rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'u ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Iyo aya tugisoma enkya n'eggulo, surati Nisa. Oyo yenna akuba ebituli mu mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, oyo yenna akuba y'amabega n'agaana okukolerako ebyo mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bye yajja nabyo, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, awamu n'okuba nti obuluŋŋamu bumaze okumweyoleka, wa yattabi'u ghayra sabili almu'minin, n'agoberera ekkubo eritali ly'abakkiriza. Be baani abo? Be basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Genda otunulire tafsiri, genda otunulire tafsiri. Allahu azza wa jalla yali ayogera ku baani? Ku basahaba ba Nabbi sallallahu alaihi wasallam. N'ogaana okugoberera ekkubo ly'abasahaba, nuwallihi ma tawalla, omuntu oyo tumulekerayo eyo gy'atunudde, naye ku nkomerero wa nuslihi jahannam, tugenda musonseka mu kyoto, wa sa'ati masira, naye nno obwo nga budde bubi. Subhanallah. Allahu azza wa jalla yatutonda, eyatonda omuliro jahannama, n'akugamba nti obwo budde bubi, tekikumalira? Abaffe gwagamba nti oli ahli sunna wal jamaa, ddala ddala basahaba basoma ku mawuledi, oba gwotegeera eddiini okubasinga? Gwotegeera eddiini okubasinga oba nedda? Sheikh yatugambye nti wa huwa almanhaju albari'u min alhawa. Dino kkubo ly'abantu abeesambira ddala abagobera okwagala kw'emyoyo gyabwe. Libadde teriri busa ne lireeta omuvubuka alwanyisa abo abagamba nti okuyisa emikono mu maaso ng'omaze okusaba edduwa bid'a. Bannange, mbadde naaludde okulaba annyikira mu kuzuula mu ddiini okwenkana ono. Wano weetaaga okuteekawo okulabula. Bannange basiraamu, mbakubira omulanga, temuyambangako mu kwonoona mu nsi. Allahu azza wa jalla yatugamba wa ta'awanu 'ala albirri wattaqwa, muyambagane mu kukola bulungi na kutya Allahu azza wa jalla, wala ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan, temuyambagananga mu kukola bubi, mu kujeemera Allah n'okulumbagana ensalosalo ze.
gwe omusiraamu okwata otya ka audio akajjudde obubuze n'okasaasaanya akantu weekati kaba kakujjidde kakwata okateeke mu inbox y'omuwalimu gwe weesiga omugambe nti waliwo bino ebinzijidde naye bintabudde tubikoze tutya naye n'okasindikira ono n'okasindikira oli abamu bakateeka ne mu ziguruupu okimanyi nti nno omuntu yenna awuliriza ka odi yaako n'asiima ebyogeddwa n'abula n'atandika okukola bid'a okimanyi nti nno you are responsible to that person era ogenda kuvunaanibwa mu maaso ga Allahu azza wa jalla ekyo kimanyi muganda wange omusiraamu tobuzaabuzibwa n'omusajja kubeera nti ali so eloquent anti afukuta oluwarabu lwafukuta ensobi z'akolera omumpitirivu naye gwe olw'okuba tomanyi olowooza nti omusajja ayogedde ajuliza ebitabo biyitirivu owaayi eddiini eno esikirwa busikirwa mulembe ku mulembe abalongoofu abaatukulembera yagenda esikirwa busikirwa mulembe ku mulembe oyimirira otya ku magulu gaabiri n'ogamba nti Ibn al-Qayyim al-Jawziyya eyatuuka ku ddaala ly'obwa Sheikhul Islam kuba bamuyita Sheikhul Islam athani ogamba otya mbu si musalafu mbu obusalafu bwakoma eri mu kyasa kyakusatu musiraamu tobuzaabuzibwa abantu abo babi nnyo kullu bid'atin dhalaala buli bid'a yonna bubeera bubuze bw'atyo Abdallah ibn Umar we yagamba wa in ra'aha annaasu hasana kababenga abantu balaba nti nno ekyo kirungi naye kasita kibeera kizuule kiba kimaze okwonooneka tobuzaabuzibwa Imam Malik yagamba ebigambo bino abamanyi baffe bangi babyesembesa nnyo mani butadawa fil islami bid'atan hasana oyo yenna atandikawo ekintu kyonna mu busiraamu nga ye alaga nti nno kirungi naye nga kipya tekiriiko ndagiriro okuva ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wadde basahaba faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala omuntu ono kyaba ategeeza nti omubaka ono Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yakumpanya obubaka lwaki lianna allaha yaqul kuba allahu azza wa jalla yagamba alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina olwaleero luno lwali lunaku lwa arafa lwali lunaku lwa jjuma nabbi sallallahu alaihi wasallam ayimiridde mu arafa allahu azza wa jalla n'amusaako ebigambo bino alyawma akmaltu lakum dinakum olwaleero luno mbajjuliza eddiini yammwe wa atmamtu alaykum ni'mati olwaleero luno mbajjuliza ekyengera kyange wa raditu lakum al-islaama diina era mbasiimidde obusiraamu nga ye ddiini gye mulina okusoma Imam Malik agamba nti fama lam yakun yawma idhin diinan ekitaali ddiini ku mulembe gw'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama la yakunu al-yawma diinan tesobola kubeera ddiini olwaleero jukira nabbi sallallahu alaihi wasallama baamubuuza alfilkatu najiya yabaddamu ki alladhi ala mithlu ma ana alayhi wa ashaabi abo abalibeera ku ekyo nga kyendiko wano olwaleero ne basahaba bange n'olwekyo tobuzaabuzibwa ensonga ng'eyo ng'ekujjidde gikomye giteekeko ekkomo gwe toyongerayo bwonoonefu kuba eyo odi erimu obubuze buyitirivu era eri abo walimu abawagidde naye bw'obatunuulira era embeera zaabwe zeezo banyumirwa nnyo okuzuula mu ddiini baalemwa n'ekintu ekitono ennyo okusala engoye
naye nga muwali ayimirira n'agamba abantu nti ittaqillah, mutye Allah. Abantu banaatya batya Allah nga gwe abagamba okutya Allahu azza wa jalla tonnaba kumutya, kuba okusala ekirevu n'okukwesa engoye okusikutya Katonda wabula fusuuku bwononefu. N'olwekyo gwe sooka otye Allahu azza wa jalla nga tonnaba kutiisa bantu kutya Allahu azza wa jalla. Gwoba osooka okutya Allahu azza wa jalla. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Surati al-Baqara. Abayi mulagira abantu okukola obulungi ne mwerebera emyoyo gyammwe. Wa antum tatluna al-kitaba, nga musoma n'ekitabo. Afala taqilun. Temutegeera, temufumiitiriza. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, ekkubo ly'obusalafu beewalira ddala abo abagoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe. Beewalira ddala abo abagoberera okwagala kw'emyoyo gyabwe. Fahum wasatun fi tawhidi llahi wa asma'ihi wa sifatihi. Bali wakati mu kwawula Allahu azza wa jalla n'amannya ge n'ebitendo bye. Wa fil imani birusulihi, ne mu kukkiriza ababaka be yatuma. Wa shara'i dinihi min al-amri wan nahyi, naga amateeka g'eddiini eno. Min al-amri wan nahyi, mu biragiro ebitulagirwa nti kola kino, wan nahyi n'okutugaana nti temukola kino. Wal halal wal harami, ne halali ne haram. Fa amarahum bil ma'rufi wa nahahum anil munkari. Allahu azza wa jalla ahli al-islam bannanyini busiramu yatulagira okweyisa obulungi n'okulagira abantu okweyisa obulungi. Wa nahahum anil munkari, Allahu azza wa jalla n'atugaana ebyobwononefu ebyobuwemu. Wa ahalla lahum at-tayyibati wa harrama alayhim al-khaba'itha. Allahu azza wa jalla yabahalalisa, yabafuulira ebintu ebirungi byonna nga biri halali gye bali, ate n'afuula ebintu ebibi byonna nga biri haramu gye tuli. Lam yuharrimu alayhim shay'an min at-tayyibati kama harrama ala al-yahudi. Allahu azza wa jalla ebintu byonna ebirungi yabitufuulira halali. Tewaliwo kintu kirungi kye yafuula haramu gye tuli, nga bw'olaba ku mulembe gw'abaana ba Isirayiri waliwo ebintu nga byali birungi naye Allahu azza wa jalla n'abibafuulira haramu gye bali nga tebakkirizibwa kubikwatako. Walam yuhilla lahum shay'an min al-khaba'ith kama stahallataha an-nasara. Omanya abanaswala ba n'abayudaaya ebiseera ebimu babeera opposite. Kyova olaba tusaba enkya n'eggulo mu swala zaffe, ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wala ddallin. Ghayri al-maghdubi alayhim, tulungamye mu kkubo eggolokofu eryabo be wagonnomolako ebyengera, ekkubo etali eryabo be wasunguwalira. Al-maghdubi alayhim humul yahud, abo basunguwalirwa be bayudaaya, nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bw'atugamba mu hadisi endala. Ate abo abaabula be banaswala. Ekibinja ekimu kyasunguwalirwa, ekibinja ekirala kyabula. Abanaswala bo tebalinayo kintu kyonna nti kikino kiri haramu. Buli kimu kiri halali. Ate b'abayudaaya ebintu bingi nga bya halali nga bagamba nti ebyo biri haramu. Tolaba nga bali opposite. Kati ba ahli al-Islam bali wakati. Abagoberera ekkubo eryo be baani? Be basalafu. Pure. Abagoberera enkola eyo eya wakati. Tewali kuyitiriza ate tewali kukendeeza, be basalafu. Eyo enkola y'abaswahaba. Sheikh agamba wa hadha huwa
minhaju nubuwa ay minhaju salafi. Sheikh agamba nti wa huwa ma kana alayhi sahaba alkiramu ridwanullahi alayhim. Abantu bano betuwogerako abasalafu ku mirembe nga begize giddiringana bebo abali ku nkola nga basahaba gye baliko okusima kwa Allahu azza wa jalla kubabeereko basahaba ab'ebitiibwa wa ayanu tabi'ina lahum bi ihsani wa atba'uhum. N'abo bonna abalaba ku basahaba ne babagoberera mu bulungi n'abo ababagoberera. Wa a'immatu ddini mimman shuhida lahu bil imama, ne bayimaamu b'eddiini eno abo abaweebwako obujulizi nti ddala ddala bano bayimaamu nga bw'olaba Imaamu Ibn al-Qayyim al-Jawziya ono omwononefu omuzuuzi Allah amulungamye gwe yagambye mbu si musalafu. Wa urifa idhamu sha'anihi fi ddiini, bano baategeera obukulu bw'amateeka g'eddiini ya Allahu azza wa jalla, beba abamanyi betusomako eddiini abeesigwa. Watalakka nnaasu kalaamahum khalafan ani salafi, abantu ebigambo byabwe babisoma ng'erimu bagijja kuba n'abamanyi, abamanyi bano nga bagijja kuba salafu mulembe ku mulembe. Duna man rumiya bibid'ati, abakugu bano mu ddiini betusomako eddiini abeesigwa nga tibakasuukirirwa bitendo bya kuzuula mu ddiini. Au shuhila bilakabi ghairi marudhiyi, wadde okumanyibwa n'amannya agatasanyusa agataagalwa. Mithlu al-khawariji warrawafidhi, nga bw'olaba bakhawarij barrawafidh walqadariya walmurjaat waljabriya waljahmiya walmu'tazila walkarramiya wa nahwi haula'i. Ebyo byonna bibinja byabubuze biri within busiraamu naye byabubuze. Bonna abo ebibinja ebyo n'ebibinja ebirala bonna bakireiminga okuba nti nno basiraamu, bonna bakireiminga okuba nti nno baki basiraamu. Kati onobaawula otya? Abo bonna bibinja byabubuze. Muba mulimu abakafiiri kati nga arrawafidha, abo bakafiiri naye bakireiminga okuba nti basiraamu. Era kyovola nti n'ensi Iran gye babuutikidde bagiyita Islamic Republic of Iran. Era ono omukafiiri atamanyi ddiini eno eyaffe ey'Obuyisiraamu, omusingi gwayo okwetambulira, bonna agamba nti they are all Muslims, bonna basiraamu. Ate oli bamwagalana nnyo, bagamba mbu ye tali extreme. Bano abakolera ku sunna they are extreme. Tusaba Allahu azza wa jalla atutaase. Nolwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza tuwanjagira Allahu azza wa jalla atutaase. Abo be basalafu tukyagenda mu maaso n'okutunuulira ebitendo byabwe n'enneeyisa yaabwe. Tujja kulabayo omusomo gumu biidhinillah, tulyoke tugende tuyingire mu mulyango omulala, al adillatu ala wujubi ittiba'i minhaji nubuwa, obujulizi obukakasa nti tuteekwa buteekwa kugoberera ekkubo lino ery'obwa nabbi lye tuzze tunnyonnyola basahaba lye baakwata ne batuyigiriza. Obujulizi buyitirivu. Nolwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan. Tugenda kukomaawo nga bwe tujja okutandikira biidhinillah. Gwe ayagala okugoberera amazima, amazima meeyolefu, amazima meeyolefu, gwogaana naye nga go meeyolefu biidhinillah. Ayagala okugoberera okwagala kw'omwoyo gwe era naye wa ddembe
naye come that day tuyimiridde maaso ga Allahu azza wa jalla ogenda kwejjusa. Nolwekyo mpunzika nga ngamba baddu ba Allah bulungi abakkiriza tuleme kukuba ku ddiini ya Allahu azza wa jalla kifuba nga tugiteekamu entegeera yaffe ffe nga be tulaba. Gwe Musiraamu wa bulijjo omuyizi ono tekinologi gwe tuliko kikemo gye tuli beera muzuukufu tekinologi ono mweyambise kuyingira jjana. Anything comes in your inbox, don't just share. Verify it first. Audio ngeyongeze giteeke mu inbox y'omuwalimu gwe weesiga. Omuwalimu ono bw'anaaba talina busobozi bw'anukula nsonga eyo era ajja kubaako gy'agyongera. Wafawuka kulli dhi ilmin alimun. Nolwekyo mbawanjagira buli waggulu w'omumanyi wabeerayo omumanyi. Allahu azza wa jalla yatugamba fas'alu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun. Kye mutamanyi mukibuuza abo bannannyini kumanya. Ekyo kiragiro. Don't just share for the sake of sharing. Kyolwokuba ekintu kizze mu inbox yo. Ekintu ekizze nga kya bwononefu gwe fuuka barrier. Kikomaawo ku ggwe. Don't extend it further. Ojja kutuuka mu maaso ga Allahu azza wa jalla gakumyuke and it's gonna be too late. Ng'abasiraamu bayitira ku ggwe kawodiyo ke wasaasaanya. Abamu nno bambi akasaasaanya ng'agezaako okulaga nti laba ono omwononefu atalina kyamanyi azuula mu ddiini. Naye jjukira nti abantu tetufaananya ntegeera. Eriyo omuntu ng'abadde awo bambi atandika okutegeera enkola entuufu ey'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kati ng'omusuulako ebyo sitaani ng'eyitira awo ng'emulaga olaba badde bakubuuza ekituufu kiikino nga bw'olaba abawalimu abakoze comment ku audio eyo nga balaga nti omusajja ayogedde ebigambo birungi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwe muwalimu gwe yakoze ekyo tandikirawo okukola tauba. Ekyo tikyogerwa ku bigambo bifaanana bwe bityo. Oddidde abamanyi bonna n'obazingazinga n'obasuula eri mu bbiini bye boogera rubbish. Kyotegeeza kuba abamanyi bonna betwesiga betuyigako eddiini bonna batugamba nti nno okuyisa emikono mu maaso ng'omaze okusaba eddoa bid'a. Ekyo tekitumalira. Banna abamanyi abo bonna olowooza ebyo ebigambo omusiraamu oyo bye yabadde asoma byabayitako nga tebabirabye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nolwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza mpanjagira Allahu azza wa jalla ow'ekisa ekingi atulungamye ku busiraamu obutuufu ate atugabirira okuba ntubunywererako era tubukolerako. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم علم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.